Tarehe sita, chigambo cha Luswahili ekitegeeza olunaku olw'omukaaga. Buli nnaku za mwezi mukaaga, omwezi ogw'okubiri buli mwaka, okuva mwa Museveni lwe yajja mu buyinza, waliwo okuza olunaku olwo mu nnyaffe Uganda. Kubanga, baba kuza ennaku z'omwezi mukaaga, omwezi ogw'okubiri, omwaka 1980 mu gumu, Mwami Museveni ne bayeekera banne n'abantu ababulijjo abali tebakkaanya ne gavumenti y'Obote n'engeri gye yajja mu buyinza. Bwe basalawo okukola olulumba ku nkambi y'amagye ga Uganda eya Kabamba Military Barracks. Lwelo lwe bayita Tarehe Sita olwakuziddwa e Uganda olunaku olw'eggulo. Emyaka egiyise mingi nnyo okuva ekyo ekikolwa lwe kyatuukawo. Ne kye twebuuza, kalungi ki ke twafuna mu kulumba enkambi y'amagye? Mwami Museveni yagamba nti ekyamuleetera okubeera ng'atongoza obuyeekera ku gavumenti y'Obote by'ebikolwa ebikyamu ebyali bigenda mu maaso mu kaseera ako, omuli enguzi, okubba, okuwamba n'okutulugunya abantu, ekibba bululu, obusosoze mu mawanga n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Abaffe, twebuuza nti mu gavumenti ya Mwami Museveni bino tubirabako oba tebiriiwo? Mwami Museveni bwe yafuna obuyinza oluvannyuma lw'olutalo luno olw'ekiyeekera, ebigambo bino bye yayogera ng'akwasibwa obuyinza, nti ekizibu ky'abakulembeze oba ekizibu kya Afrika si nguzi, si bubbi, si busosoze, wabula bakulembeze abalwa mu buyinza. Abaffe twebuuza, 2026 Mwami Museveni ogenda kuweza emyaka 40 mu buyinza, okusikulwa mu buyinza mu kaseera kano, osobola okukozesa ebigambo byonna okugezaako okukweka kye wali ogezaako okwogera naye amazima oludde mu buyinza? Enguzi, obulyake, okubba, okuwamba, okutulugunya, okutta abantu, bye bifuuse baana baliwo. Obusosoze, obutafa ku byabulamu, obutafa ku balimi n'ebirala byonna bye wagamba nti byolwanyisa, tubirabako okuvumirira obuyinza n'ebigwa mu kkowe eryo byonna, tubiraba mu gavumenti yo. Awe twebuuliza, tujaguze luno olunaku oba tubalekere, tulubalekere mwewe emidaali? Ndoza bannayuganda bangi baasalawo kulubalekera. Wayoza loyanika mu ttaka. Njogera bino okusaba oba n'abo abawagizibwa okujjukira nti akaseera kakyaliwoako okuva mu buyinza Mwami Museveni. Abamusemberedde mu mugambe, bw'anaagaana amazima matuufu embeera yennyini ejja kumujja mu buyinza. Maliza nga nkugamba ebigambo bino bya Martin Luther King Jr. Yagamba nti the arc of moral universe is long, but it bends towards justice. Change takes a long time, but it does happen. Chirowozeeko. Kwagaliza okubeera obulungi nze Mordecai Murisa.